nanga chiloto chantisa kuruta ngoli ne gola Moses mulingi nekati because oli wanja olo kumlala oigena nolobozo musi ebyo kulwana omusingira ekisoka gola taza nyanga konda bantu bakabi sisobola ganti ansinga kino bansinga kiri nyato sola kuveri no zala wa just no ndabika musingira daloyo kubanga blessing ko zinyimba nyimba Ani asinga nombi masembe adi sawa zino tuzo kulaba aba office nabeno wasi ani asinga ani mubi ani akumpanya milimo je ani atamanyi byakola ani ataina moto kanchi maito ina ya chitundu cha 10 ani asinga chitundu cha 10 ka cha 10 osokola be aba office nabe nakoma nkulage chitundu chisoka ka soko je baleko kale sebo na babulira amanya Amanya gange zero begamidu. Begamidu. Yeah. Muzimba buzimbi toina sente. Wae, olimba nawe chali mwana. Zakajani namuko mwana, kaja kali wano teko sore kogerewa kwambala. Kabera Musa omoka mwana. Kati gwe chicho singa aba office, kwa aba office bagamba. Yeah. Bokumanya muli bubi, yeah. Mutemuga bana receipt ngabo bagama muno bayo wandike bati. Wena woga ba receipt. Ah mwana abo bafunyo receipt size sente. Fe mwana fe tufuni yao lisiti eza foziraba nawe mwana chitegera lisiti zizi no siraba tufuni yao chitegera tuwela muna zo waneno gwe mwana soko letezo zena kuwade soko zirete zezino lisiti eza fe parele tukole la kumpapulo chitegera lisiti eza mweza zesente zesente chitegera fele tukole ya kulisiti atebi papula atebi chi nekati inga gubado chimanyi muna ba office meba tegele na mbate seza mateka mbuno kati abu tubagobe balikeo basigale vichi atebo aba office bosi meba inzo tusari ofenga yesi baso wolo tusari lao na ya atesi Siba office sibo nabona tibasoro tusalirawo na fetu soboro kwesalirawo fetu babezawo obo kitegera fetu basubulako obo kitegera kwe baleto kuveri fa babisubulo kitegera fe banene atebo bayala mani mwana kitegera nawe nze mukasambide agati elinye lyange elye kikatuliki nze Dennis Fred Akati na hiru wa kubago tebatida nyuga kuzesa abantu basinga ato yandama lagari hiri ya wana nagu Akati basinga kukozesa ago Yee basinga kukozesa ago Awa ofise zenja ulo bonna Wabao engeri jo ino kwa ambala mchua Wala anga bazita white collar jobs Kwa gamba jine emiri mjoja amatai Nti abantu bagendo kukucha alida Abantu bagendo kukula okuwa emiri mjoja gendo kukula Okukua emisango jago jiwoze Bobe eta agaba kusange Nganewe bakutunulira webati baluoleza dalanti sigwe muntu alimu obuyaye ndeka obado chimanyi mu office wabaye abafere obado chimanyi mulimu abafere mu office obasanga ngabasibya amakoti nenga mulimu abafere nefe wanu tonsanze nga nkola kubanga emirimu gye tukola obutakuloleza mulimu e wali we kifana njo ino kuwa banno mulimu gwafe mulimu gwa bwesige Kalo bwesige abantu ababulijjo babulabira nnyo mu muntu ekisooka nga toyina byafaayo mu bukumpanya ekyokubiri nga nenfaana nayo yennyini tofaanana nga mu kumpanya amakona ngenda nga nasazeewo njambala kyenjaga kyenyambala nga nasazeewo nyambala bikalu siba bikalu nga nasazeewo nyambala nga bw'oyambadde mu t-shirt mbwambala Muri kimu njambala kandi bachoka abote bachusango ye abasinga te bachusa babira ku mateka otasibye chikalo bakugoba ekikulu kya byonna oyayogere kyanjo kubata tukanku muno mu office yange olwensonga nze sikola mu hotel ndi nyambala uniform yemu ate siri mwana wasome ndi nyambala uniform yemu nengo ezino zora banyamba de zigolwa emitwale ebiri kakati dalo subiro to omuntu ali mu go down asindike ekigali okwambala nganze aba office baba singo kwambala aba office baba singo kwambala tulira zero kwambala ubi tulira no regereza tega wano laba wa onomia ono achaka dengu tulimukwata na agena na iwano jangu tuchu usafi kubanga nabo utachusa no office yenyine bakutegera mangono towazeka Jini za weekend. Jini za weekend na Saturday Dorensonga. Fenge yetu bela mu SC.
Singo teka muko jini, soburo kunyo goga. Osanze nga nyamba dewe. Nache simanyi batubabi tumieno wabantumie zimba gana. Tumasinga fe. Buli chenja gana chenyamba la. Kati wana feri wanzi. Bo techiteke duwa mutufu kuwela mumasuti. Wansa zeo kwa ambara masuti ila nsobola no gamba. Hata wansinga chisente nina. Echo kwa ambalo bubi. Goba subiro buta damu kusanga wosi kwa maloko kwa sebe voga gabi yao kwa gamba tuine chifana nye chetuino kwa Bwema suwa boxe anja sanga nziru gala Chesangu Aja waba wafisi wa baba singi da Ado wa rusinga chi Wa rusinga na waba ambalo kusinzi ya kwa fisi za hawa Singo kwa ambala nenga tuba singa senti Ikanawe Mbuchikiriza cho yaba leba mkata TV leba kiriza Aha nenda Ngambia tu chesa zewe kwa ambala chenga Tiba singa Tiba singa kwa ambala Soko labeka mwenye ambadi Katisingi la Nore chonze dozanti Eyo ateo yo wansi Umuteta kanyo kwa mbala kuwati. Teta kanyo kwa mbala masuti. Tichikola kugamba ate boya mbala kuwati. Nogenderi wansa ate katotani kukwela likiriza abantu. Obanga aine chenja ulo. Wano mchukuwa wajango yamba detai. Ngo kuteka kaguni ka bunobu briefcase kuwati. Tetukula muri la bei ya chukubo. Kwa tumayendo mfere. Manyi, manya abantu wambe babere. Aba manyi nti amanyi. Olokuba baba muli ababuli abya manyi, teba manyi. Mu biseera by'obuta manya beba manyi, ne befuula abamanyi eriero abamanyi, ne batuka mufu abamanyi. Tuba manyi se batebya manyi, teba bimanyi, one bagwamu okumanyira. Aba mu office we bajja ono okugula ebintu. Ajja ne list number. Na kubuza kino kya meka, kino kya meka, kino kya meka. Komenkereza nga taguze na kintu nechi. Wabura. Omuntu wo hadichi. Sene zaba wate ziba mara. Omuntu obugarubindi obutayi wano tebaina sene tubamanyi tebatubara mune na bara mulira tubayi barugezi gezi kasajjo obugarubindi ngabutusiza wano abo bakekereza ajane family number ajane family number nagula kilo ya sukari eji emu ekisingambyo nabyonna bagamba siri ayolesa mubiri gwe kunda bakwanga goloza obuto rubeze kawo mukunda banga bolonga bonda ina akedi ebeze kawo Orunako emmere gy'oba olya. Emmere gy'otekeddwa okuba okulya wano. Tufere tudojinga lunch, tudojinga breakfast. Yatumanyi okugamba nti omukulu ali ku lunch, omukulu ali ku breakfast, omukulu awummuddemu agenze kwebakamu. Kakati gwe ngamba otya nti gwe oba onsinga ssente. Aba ab'omutaayi tebaagadde discount baaba. Buli kaagula yagala discount. N'okolegeti yagala omusalireko. Discount gyayagala. Discount. Omusala gwe bamuwa tegumumala. Okitegeera? Bamuwadde emitwalo ataano omwezi. Ayina abaana aba. Bonna bagala shopping. Lwaki takusaba discount? Tayina sente. Esente zenfuna wano zonna zonna. Nze tumanyo ziwaabo ne bakola. Ne babeerawo. Nze sina budde bunagenda kubera mu ofiisi ate ngendeeri ngende ntunde. Era kapita asinga, amaduuka agasinga, gonna gafuga abantu bwa mu ofiisi, ffe tugendeyo okubalirira bitabo. Kati gwe gwenawo okubalirira ebitabo ate onsinga otya? Tosobola kunsinga. Tubasinga sente. Kubanga sente zive eno wansi era ze zibasasura. Kati ate batusinga batya nga tufaayo babasasura. Nga mwe mbasasura. Tubasingira wala nze nfuna omusaala ate ne bizinesi bakola bakolera ffe. Katasobola kunsinga. Teri muntu wa ofiisi asavinga mitwalo etaano buli lunaku naye business buli lunaku nsula emitwalo etaano ye tasobola kusula mitwalo etaano abeera eri ng'ayayuuya naye ate nabo enjawulo eriwo nti nabo ssente zennyini ze bakola ate nabo bennyini bennyini bazeeryako kugamba bo bennyini era nabo basanga ng'ayina obuwumbi buna yakabuyingiza awo
naye nga asibye enjala nti talinawo ssente. N'omubuuza nti ate ezo nagala zino za capital kati nazo ze bakola oluusi si zaabwe ziba za capital kati beerumya nnyo abantu abo nabo baleme kugamba bonna babeere nga bakimanyi nti ssente wano bayitawo mane center ba ssente tebazipima bupimi miwendo naye ssente omuzungu akugamba nti the value of money is what it can purchase. Kugamba simanyi bwenyinza kukigandawaza bulungi naye omuwendo oguli mu ssente gwenkanankanira ddala n'ekyo kye zigula. Kakati gwe bw'oba otereka ntereke ng'empapula n'oba nga gwe n'enjala tulya n'emmere era n'emmere balasanga bali ebitubala oluusi era nabo bafuna obuzibu n'omusanga nga obulamu bwe tebuteredde nga bwa kugamba kuba talya nti alondeko baleteyo akatunda baleteo fruits balete biki agamba babiseera tayagala kugendako mukiseraton kulaba bantu abafumba ebintu ebitalimu butto kati omusanga nga abuze ngeri ane eritonga baliriisa buli kimu teriganda. Nkolera muno mu kikubo, enva muno mu kikubo, n'ezira ali eri wa brasa wa. Naye waliwo omusajja ayagala okutwala okole mu woofiisi, onookikkiriza oba oyagala abeere eno mu kikubo? Yoofiisi ng'etya? Woofiisi, okubeera mu woofiisi nga kuwandika buwandiisa ebigambo awo. Awo, kyakabi nnyo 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 awo. Kyakabi nnyo. Oyogedde ku bizinesi. Oyogedde ku bizinesi, oba oyagala eno mu kikubo? Oyagala eno mu kikubo? Awo, kyakabi nnyo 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 nnyo, oba oyogedde bw'otyo. Sooka obabuuzeeko mu luzungu. Muluzungu, how are you and how are you gentlemen and sisters? I am Makumbi Abdurashid. Makumbi na wasoma kirabika oyagala nnyo omulimu bagenda gukuwa nno genda maaso. I live at Matete sub-county. Yongerako kuba kati Makumbi wasoma. But me I don't have any my brothers. Hey, oli ojiriddo aha gena maso. Gena maso. Kasasiro no babita bata mu luzungu. This kasasiro. This the bottle. The expired bottle. Ada kuno mukono gwo kwasiza bakuita batya? Omukono mu luzungu? Lefty. Tugene maso. Omutwe bakuita batya omutwe? Head. Obulevu. Abulevu, awonina. Bano twade bamanyi tewasoma. Obadde bade wano nga bawakana mbu tewasoma kodala. Twasoma asoma mu kolwa kubanga. Kati babalira mu ABCD, obadde bagawo to sabiyogera. Bali bado. Aba office bagu to sola byogera kabagambe mu koma ku X. X. Koma ku X. A B C D E H F H I J K L M N I J K L M N O. Pito jogedde. Pito limu. Kati alo mbangira kudamukira sina. Pito jogedde. Kademu. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X I Z K. Abiono nyaba leba bugada TV. WC. WPS. WT. Abiono nyaba.